Ndiyo bwengendo kulaga bwonna bw'abaana. Mulimu abanyuma, mulimu abanyiza, ne bw'obeera muzadde ng'olina omwana bw'atyo, gw'oyinza kikolera ki? Mulimu abalina talents, mulimu abaana just nga bakavuyo, kantandike ndowooza n'abakavuyo. Ne bw'osanga omwana ng'oli muzadde, naddala omwana nga si gwa muzaala, oyinza mukolera ki mu eyo embeera? Okitegeera kati ono omwana muto, addidde Ddaayi. Nadira simanyi kyonna kye kyali naye tugeze nti Ddaayi namwesiga bw'atyo n'omusanze amukaliddeko omanyi Ddaayi bw'akalira ku mubiri kitegeeza ewiiki namba ng'okyakuuta Ddaayi wiiki namba sinakindi wiiki bbiri ng'okyakuuta lususu lwa mwana nejjukira mwana muto ndalaba amaaso bwe gatunula katuba tukyali kwoyo laba ono n'akwata ekizigo kyo abasikyala adi abeemetta ekizigo oba n'akwata ekyomunviiri ekyokya omwana n'akyemetta bwobe n'omusanga nga tekinnaba mubalagala kuba bulijjo akulaba munnange mwabeekolako obuviiri ewaka n'obeerawo n'oleeta ne bakwokyamu maama gundi jangu ojo kyeko mu mutwe muno omwana naye omuzaali mu mukebe gwo agutadde mu mutwe naena agwemese naye end results ezibeerawaawo yagalagaana ogenda kwesanga oyo omwana nga bimwokyezza kukaaba kola ki naye lwakuba abazadde abafirika nga tannaba kuba nti abikuggyako ebizigo asooka kuwewenyula kibooko y'enkola eyo kati ngenda kubasaba ekintu kimu bw'obeera muzadde ng'osanze omwana ng'akoze ekyo ky'akoze ng'oyinza mukolera ki nga mwana muto abaana banyiza naye basanyusa aye twetaaga okubagunjula mu ngeri ennungi oluusi n'okubalaga ekituufu mu ngeri ennungi bano bengenda okundako okulaga be baana ndowooza be twandigambye abasoberera okuba nga balinamu talanta naye bazikozesezza batya Okay, nga sinaba bongerayo kalala. Oyo mwana mumujukire mabega kawo yomu kwabo. Yali mu kavidia kama kafuluma nga ali mu ssomero. Akasoko tambula nga ali mu ssomero azinisa bigere. Nebayo ndoza bazira saba genze nga bamukwatawo ku mukono. Esawe nesimanyi watufu wawo ali naye olabange ndabike genze ekyukamu. Esawe no watu bwafaanana. So, omwana omulenzi oyo. Banji mumulabyeko mu video by the way video bwerako obwoyo omulenzi nga agenda kona dance barua kalake sifunye ne tujja kafuna ndowooza ate olunaku orangeable na kolulala nyongera obeba zamwe na bachatwe ku mideko byewe byabaana omwana ina talent akingenda okwongera okubiriza omuzadde yongera okubuilding a talent y'omwana tomugaana kuba nti akola kya singa okwagala ng'omwana jjukira era mudda kyo singa okwagala kimala ne kivaayo because kyoba oyagala ng'omuntu fe ababaddeko munnange mu bino tuyirabyeko ebiseera ebisinga tulabye nga biri za kubalala nafe wenyini mebitu beza so tochivumirira bwabanga omwana kyetaaga kamba tolako mu birthdays ezo nako olwaleero tulabani aina birthday mkana kasera